ngabwe nabagaye nti njya komawo tunyumye emboozi eno hawa nsanzeeyo wamu ne ttiimu y'abantu abalala bangi balooya beekulumudde wa Haji ennamba abantu abayitirivu abavudde mu buli kitundu abaganda bagamba ebulemebwe beeyiye wali abava e Sudani abavaawa kwegamba mu nsi Mungu ayinza okulaga abantu ng'okyali mulamu aba abandikuwerekedde ng'ofudde oba abandikubeereddewo naye ntuuseeyo ku ssaawa 8 zennyini n'eddakiika 46 era nvuddeyo ssaawa nga zigenda mu 12. Haji tunyumiza, Haji olundabyeko, afuka midde n'akaaba amaziga nga mayitirivu. N'akuba omulanga. Haji amaze eddakiika nga 5 ng'akaaba bukaabi. Haji ayogedde ebigambo bino wammanga n'angamba nti nzaani asitula ggwe n'ositukwa okujja n'agamba nti naye mu bulamu bw'ensi eno tojemberanga maama we ekintu kyagaanye kuba mu nsi bantu batono nnyo abayinza okwagala okusinga maamawo. Haji ambuulidde yazaalibwa ennaku z'omwezi mmeka. Haji wa 1972 si musajja mukadde nnyo. Bw'amaze okumbuulira ensonga ezo era n'akaaba. N'agamba onalepo. Sika abandi olw'okuba nnyina amaziga mu kiwanga. Naye for the first time Haji akaabi. N'abakuumi mu kkomera ne bakaaba. Haji akaabye. Abakuumi mu kkomera ne bakaaba. Ng'anyumya emboozi ye. Haji musajja musuubuzi asuubulira Sudani, ye Burundi, ye Rwanda n'ewalala. N'ebiseera ebisinga abadde atwala gaasi e Sudani n'ebifaananako bwe bityo. Haji mu bigambo byambuulidde angambye bw'ati. Mbala okunywa ku mazzi. Mbibabuulire byonna. Mubuuziza Haji njagala ombuulire amazima. Ddala ebigambibwa nti wakwata omwana bituufu. Haji azzeemu n'atulika n'akaaba. N'agasandikaabye nti ekinkaabya kirina kye kigamba. Naye n'okumbuuza ekibuuzo ekyo kyokka mpulira obulamu bwange ng'omutima gunjokya gukakana gugwawo. Nti omuntu yandikusibyeko oba ogw'obutemu oba ogwaki. N'atakusibaako kigambo kigandi wakwata omwana. Gwe yaleetanga muwere n'omukuza paka ku bbanga eryo n'agandi gwe wakutta omwana. Haji yawasa omukyalo ono mu mwaka gwa 2014.
kintu kyange nkiina. Baakola okukyala kwa mirundi ebiri. Ewa maama n'owe mwami omulala nga bamuyita oba bamweyana ey'entebe. Yamusanga ali bweya. Naye ebyo si bye bikulu. Ebikulu mu bino ndoza tugende ku principe yaliwo wakati lw'olutabaalo luno okutambula. Haja abadde atambulanga n'agenda n'akola nadda. Ivan, I'll ring you back. I'm on live stream. Thank you. Abadde atambula n'agenda n'akola nadda. Nga okulinga okusooka okwawukana n'omukyalo ono okwaliwo obutakkaanya kwatandika mu 2017. Nga omwaka gwa 2017 lwe yasooka okusanga okumanya nti waliwo omwami eyasulanga mu nnyumba ye nga taliiwo. Seeka ndi ku live stream nja kukubira. Neyanze. Ndi ku live stream nja kukubira. Lwe yasooka okumanya nti eriyo omwami w'abadde tabeera asula mu maka ge bwe yakomawo n'asanga omukyala nga taliiwo. Kyava abuuza abaana, abaana ne bamugamba waliwo yagenze ne daddy omulala abadde asulawo. N'agenda, abaana ne bamulaga n'engoye ze nga bazizingira mu kiveera ne baziteeka wansi w'ekitanda. Ebyo sijja kubigendamu. Because that builds part of the personal story eyabali okwogerako. Bwe batyo ne bamala ne baddamu ne batabagana wano ne wano ebyo byabwe ng'abantu. Haji yakwatibwa ng'akomyewo nga mu statement gye tulabyeko egamba nti omwana w'omukyala baamukwata mu mwezi gwa kutaano. Haji yakomawo okuva e Sudani mu mwezi gwa mukaaga. Era n'ebiwandiiko nga biraga nti yafuluma n'abeera e Sudani n'akomawo mu mwezi gwa mukaaga nga ne rikodi za immigration ziraga ebintu ebyo byonna. Even on the purported date nga taliiwo. Era kigambibwa nti mbu bwangambi. Abantu baamugamba nti w'otabadde emyezi gino gyonna ng'omwami omulala yasula mu makaago era yagabeeramu yatambula n'omukyalo. Haji bw'akomawo beebuzaabuza agenda anoonya endagamuntu n'ebirala sijja kubyogerako ebyabwe biri financial bye baali bakola. Agenda okutuuka ng'amanya mu Finance Trust Bank ge yalekayo ng'ayambako omukyalo ono okusasula looni nga gaakyuka dda nga Haji takyali garanta wa looni eno ng'efunyeeko garanta nga yekazibwe. Era nga n'amanya ga mukyala we gakyuse nga kati ayitibwa kazibwe. Kyava amubuuza nakuleka ggwe mwizeerwa Zuulah wafuuse ddi kazibwe. N'ebigambo bya muddamu sijja kubyogera kuba bya buntu byabo. Namugamba nja kulaga nja kukola buli kisoboka ojja kutulaba. Haji kyava agamba ng'okuva edda bwe yali akola nti nkuwe ki mu bulamu bwange ompe emirembe gyange. Omukyala kyava amugamba nti ojja kumpa ennyumba ey'emutundwe ne miliyoni 2 nga bakwata Haji bamuggalira eka jjansi bwe bamuggalira mu police cells yamalawo ennaku 5. Enate kajansi naku 8, enate 5. Ewamu naku 13.
By this alone, it is a violation of his right. A violation of his right. As an accused person. Kubanga bamali naku zinozo na, ateba mutuwala nga mukoti, ateba ina musango kwa bamuvunana. Ebirala ebimu lwaki sijja kubyogera kuba biri ligo. Era mujja kuwulira mu court. You'll just feel mu cross examination. Abasinga bo mulijja, I think you'll join the world in seeing injustice. Nga bamuleetera endagaano era nayo kweri ku fayiro emugamba nti atunze amaka ge ag'emutundwe. Abirenga agaguzizza omukyalo ono nga muwadde ne miliyoni abiri. Nga tewali kigama tunzizza wabula tayina kya taddeyo kyoli tayina kya muguze. Ebyo nabyo mujja biraba evidence eri mu court. Haji yajibwako omusaayi emirundi ebiri nga ali ennateete nirwe yali ekajjansi. Okakasa nti oba okeberebwa kw'omuwala oli nga bwe nabadde mbasomesa eggulo kutaalinga okufuna ekintu kye kimu n'okuba nti Haji ye yamwebakako n'amulekako mu enkwanso ze. Ekyo tujja kukibabuulira kubanga eza rizaati zijja kubeera ku fayiro na medical doctor amaze okuzireeta. Naye nze nga bwe mbagambye Haji ye atya Mungu we. Agambye buli omu ensegenda kulaba amazima. Bwe ndibanga yenze njagala bampanike buwanisi.